Baliwo abalala? Babatutte, babatutte, bagambye. Batutte bameka? Batutte basatu. Batutte Nikolasi, Saamu ne Musiraamu. Nze ne bandeka ne baŋŋamba nkuume ekifo. Babakwatiddewa? Babakwatidde, babadde muno munda muno. Kiki ekyo kyezza wano? Bakubyeyo kagunji oba kagaasi oba katya gaasi oba kaki, nekakuba omuliro bwe kati, nekuba baaka bwe guti, waliyo gaasi. Muliro gwe gwokyeza bino byona byona? Eh, gwe gwokeza, gufulumye bwe guti, nekuba endabirwamu zino ezaabika, ne badduka nawo. Bakubye omuliro ne gwaka n'abaana ne baddukawo? Abaana badde bali munda, bakubye nga abaana bali munda, babadde munda. Omuliro bakubye abaana bali munda? Mije nga mwebali. Nga ne gaasi mwali? Bwekiri. Tebitulise ebikani bya gaasi gye wandibadde tewayidde? Gaasi tebitulise, naye nze nga ebbugumu lirabika lisise nga liddeeyo. Nerikuba bwe riti, nerikuba endabirwamu ezo. Kati bamaze kuba munda ne muziira abaana ne baggulawo? Abaana badde baggulawo. Bwe babajjeemu, ki ekibaddewo? Babazimba batuuzizza eri nga nze bankwatidde. Tebabakubye? Babakubyekubyeko mu mugongo omwo bwe muti, badde balina akaggo bwe bati, babakuba bwe bati, babakuba mu mugongo muno bwe muti, babateekako n'empingu ne babatwala, ne baŋŋamba nsigalewo nze nkuume ekyo, naye obedda ndi mu kutya. Kwizera, mubadde mudduse? Embadde eri mu mazzi, bano bagabe nga bagoba bajoni. Okabo tebakute? Ono yabadde taliiwo. Naye mbadde omusente. Abaana bano badduse? Ono abadde ayoze. Babuuse awo, bagenze. Babuuse? Babuuse oba bamenyese n'okumenyeka simanyi, kuba babuuse awo. Mbadde mukoza ngoye, ngeza okulaba baŋŋamba dduka, kwanza ki ekigenda mu maaso nga abasirikale batuuse. Sasooka balinza edinisa lyaffe. Obadde bukuba bitya? Babadde bayimiridde wano, babeetolodde ne Bukubya kino kigundi, ekigundu kya bulaka. Nedda, balina Bano obuntu. bafulumemu munda. Balina obuntu buno obulinga obwa Mbadde eno. buli awo butyo. Bwe bakasuka munda? Eh, bwe bakasuseyo mu nju omwo mu kiyungu. Zino Mwaka endabirwamu. omuliro, Ezira. eh, endabirwamu Bebazaasiza. Kati ne Era bagenda babadde ne sayidi batudde eri ne wali. bayisa Nze eri mu mbadde eri mu kagundi. mazzi eri nga Dirisa wali ne bakuba ne wajja n'omukka bwe guti ng'abaana bali munda. Kati bwe batuuse babadde babagamba ki? Tewali. Bwe batuuse Bwe wano? batuuse Tewali. baagala kukwata Mufulume bukwasi. ngo bagamba byalimu. bayeekere. Kati babakuŋŋanye, babagambye bagambye batya, Kwizera? Baagala kuyeekera eggwanga. Nze basoose kunkwatira ku gate, ne mbagamba siddamu kugenda mu kimotoka kyammwe, nenzirayo bwe nenkomawo eno, nembuukira wano nekwekudda eno. Abapoliisi babadde bayita bali muno? Eh, nga bali ngo leero luno ngo bano Eh, bababuuza muwagiraani, abaana ne bagaba bannange ne babasirika ne bababuuza muwagiraani, bambuuza gwe okoleraani, kwanze nkolera Manager ye Bamasolomo ne yayise batambula ne akato bagenda wali, ne bandeka nga nyimiridde wali. Manager Ne addukidde bagenda kuli ku baana abo. Nze naganye kugenda mu hoteri eri munda, naye nga kangende mu mazzi bano ne mbagamba mudduke, baapuli mbagambye muddukire muno. Nze naye nga kangende bwe nti mpaka wansi, maneja abadde ali wali ne mugamba Banayinza n'okuba bamenyesa okumulujjo. Jono wabukidde baze kwegana ne basalako biiki ne bagifuula Bonna yaabwe. badda bagyetoolodde yonna Profesa okuva wali eri ku mpaka gate. eno. Eh. Nze mbadde nyambuka Bonna bwe bangi. nze mbadde ngenda kusigula enkonge, naye nga ngenze kulaba bajoni nga nange ngenda kwambuka eno ku gate, ngenze kulaba ba profesa bonna nga babagoba kikumi sirikale mpaka wano. Bano bano ababadde basima obutiko ne mbagamba muveewaawo muyingire, muyingire, obusajja bubwo buze. Ne bakebera Nze esimu yange nengenda eno yonna. wansi. Asirina kyenkutte, talina byoweereza, kwanza sirina byoweereza. Bukubye ebigundi emirundi ebiri, sebo bubadde bwawambye Naye ebbaala kyamazima kabutudde mbadde wali manyi nze nga ndi eri. Naye gwe oyinza okukuba omuliro mu gaasi? Omuliro Omuliro ne gwaka baza bwe gaasi, guti Mr. President. nofulya nga abaana nga maya abaana Bakubye bagenda. omuliro mu gaasi? Kyasa mu maaso omuliro munezendabiramu nezaabika. Zibadde zigenda kwabika singa eno Hey, ennyumba babakubira sayidi eri kali Eno kano gas akaasi cylinder sirinda zibadde Tebalina zigenda kwaka. amagezi. Kuba bambuuzizza waki temuŋŋambye, baŋŋambye waki totugambye nti mulimu gaasi, koze nze nange simanyi byammwe. As you can see now, our premises have been taken over by the police and the military. No reason given. Our employees have been arrested. Others, we don't know where everybody has scattered. But one thing we know for sure, that this will come to an end someday, God willing. Muganda wange wenna abadde akyabuusabuusa, njagala okakase nti luno lutalo lwennyini era nga bano abasajja bamalirivu n'okutta. Ebiragiro bye balina byakutta, nti okuzannyira ku ntebe oba okugisiinyaako. Muganda wange yenna yenna awagira oba eyakuba posters, neyakuba T-shirts, neyatunga zigovulo, neyayogera obwogezi oba n'akyogerako obwogezi, kati nga bwe njogera wano, mwenna omusango guli gumu gwakuttibwa. Omusango guli gumu gwakuwagira Bobi Wine era ekibonerezo kuttibwa, kubanga abasajja babuuza. Bino tubadde nga tujja tubyogera. Bannaffe be batwala mu torture chambers bababuuza, "Lwaki owagira Bobi Wine? Lwaki toyagala Museveni?" Kakati baabo bababuuza nti, "Muwagiraani?" Teebereza bano bakozi bagenda kunoonya kawogo, bambi balabye amagye geebulunguludde ekitundu, baddukidde mu kiyungu, bakasukamu tear gas. Teebereza mulimu gaasi, ate ono afumba, singa abwatuse gyalibadde miranga gyennyini, abaana baffe baali badde bafiire eyo. Naye ng'abo abaliyo be bakubyemu tear gas tebalina musango, nabo bagenda kunoonya ssente, bakola mu kiyungu. Olaba enjogera gye boogeramu, bakola mu kiyungu, naye babalabanga bayeekera olw'okubanga Bobi Wine akulira ekibiina ki National Unity Platform nga kyekikulemberamu, oba kati ye leading party mu opposition, nga kiri mu mateeka, era nga bwe yeesimbawo yeesimbirawo mu mateeka. Muhoozi Kainerugaba CDF, kati bwe tojja kuŋŋamba, bamanyi otugamba nti abeera tamanyi, babeera tebamanyi bo. Bino biragiro byabwe, mugende mubakube, mubatte, bwe muba mubatta mubatte, tewali buzibu. Kati noweewuunya oli abuuza nti, "Lwaki temutugambye nti mulimu gaasi? Mwe lwaki temwababuuzizza nti mulimu gaasi?" Subhanallah, ebintu nga bino okuleka mpozi nga tutegeera butegeezi, ng'era tolitegeera. Naawe weebuuze nti lwaki batuuka ku kino? Bwe kiba nti Bobi Wine talina maanyi, lwaki batuuka ku kino? Bwe kaba nga ka Bobi bubobi, ate obusungu bw'omuntu ng'ayogera, mwe mutamanyi okulowooza nti omutamivu, bagamba mutamivu tabagambwa, mwemanyi okuddaawo simanya kenge biki, naye obusungu bw'omuntu era ebiseera ebisinga obungi abulagira mu state eyo omuntu gw'alinako ennugu. Kakati no olutalo mulutegedde era mululabye, bagezaako kuteekawo okutiisatiisa, kubanga Muhoozi ye yeewera, agamba tagenda kulekera yadde civilian yadde ne kacyansi akamu bwe kati. Naye munnange ojja kusanga omuntu ng'akuga nti yasaanidde, eyo yasaanidde kino. Bw'okitunuulira n'olema okukitegeera, then munnange tolitegeera. Gwe kakasa nti mubategeera tolitegeera, tolibeeramu. Obuzibu obuliwo, ba foot soldiers lyejje eritalina mmundu, ejje eritalina mmundu. Naye bano engeri gye bali nti nabo baava mu buyeekera, bakimanyi bulungi nnyo nti already eryo jje teririna bubeezi mmundu. Naffe bwe tutyo bwe twakola, ate tewali kyakukola, kubanga People Power abantu bajja beekolamu omulimu bwokka na bokka nti enkyukakyuka erina okubaawo, yagala oba gaana. Bano abasajja tebalina kye bafiirwa, kubanga mu butonde bwabwe bo bassi abatemu, era buli takulimba nti kati yakubye tear gas omwo era afaanaganako neyakuba Bobi Wine akakebe ka tear gas, era ojja kubalaba nga bakola ki, nga Lusooka awolereza. Bino tujja bibatuusaako wano, press briefing tujja kugira wano, owulire engeri gyayogera. mu ngeri kwegamba nze gye naalibadde mpita oba eyaki, kubanga naalibadde nkuza ekigambo naye nga sijja kuba kivuma buvumi oba oli awo nga tekyetaagisa, nti balina okubeera nga basapootinga mu buli ngeri yonna, nti kati abantu ng'abo be basanzeeyo, yes, ba civilians tebalina wo kifo mu ggwanga lino, naye lwaki babakubamu ebintu ate ebiyinza okukuleetera n'okukwatisa omuliro kati nga gaasi, abaana b'abantu batuuke okufiira eyo? Lwaki bannange? Obulamu, obuyinza kyeki? Sente muzirina, mufunye buli kimu, mwagala ki? Mbu baagala dynasty. Oli agirowooleza na Sudaani wako ng'atanze n'okukuba border zaayo. Naye bannange, Mukama Katonda alaba. Kati okuswala okwo, naye nkugambye nti eyakoze ekyo tebajja mmuleeta. Ekikakasa nti kyeyakoze kyabadde kirungi, mukama we babakakasiza nti mumugende mutte, ne bwe muba musobola okutta mutte, teri agenda kubavunaana, teri agenda kubavunaana. Bannayuganda mwebali abawagira abatemu, Mukama alibalamula. Naye nammwe abatali bannansi abalowooza nti muwagira bannammwe, baganda bammwe, olwokuba mwajja muwunyira okuva eri, mujje eno mutandike okutuntuza Bannayuganda bwe mutyo mutte, nammwe mujja kufa. Teri agenda kukkiriza kufa ng'alaba nti mwe mutte. Ebyo temubyerabiranga. Ani yaleeta embeera efaanaganako bweti? Kubanga mumwerabira nnyo. Yensonga lwaki mutandika okukoza Bobi Wine attisa abaana b'abendi. Kati mubattisiza abafumbi b'abendi, abafumbi nakyo mugenda kukyogera bwe mutyo nti Bobi Wine attisiza abafumbi. Singa kati bafudde gaasi n'abwatuka.